kuli aga ekitongole ekitwala ba dokita mu nsi yonna kye tuyita World Medical Association tegakkiriza bikolwa bino. Era tugamba nti omwami ono Eddie Mutwe alina eddembe okufuna obujjanjabi obukyasinga omutindo ng'abantu abalala bonna abatali mukomera oba ng'abasibe abalala bonna. Era mu kujjanjaba kuno naye kennyini alina eddembe okwesalirawo ani amujjanjaba era wawa jjanjabirwa. Ffe ng'abasawo tusoma tulina amateeka, tokkirizibwa kuwa muntu bujjanjabi bw'aba tabwagala. Era omulwadde asobola okusalawo nti dokita oba oyo nansi saagala nkoleko. Era tulina okkiwa ekitiibwa. Gano amateeka ga nsi yonna si ga Uganda yokka. N'olwekyo Eddie Mutwe alina okuweebwa okusaba kwe okw'okujjanjaba abasawo be yeesaliddewo. Abasawo bakoze ki? Beesaliddewo mu ddwaliro lyakoze ki? Lyayagala. So olwaleero ng'abasawo ekisooka tugamba nti olwaleero ng'abasawo twegatta ku ba doctors mu Uganda ne mu nsi yonna okuvumirira okutulugunya abantu bonna bana Mutwe omukoze ki omutwalidde. Ekikolwa kino nga kikolebwa abalina okutukuuma n'ebintu byaffe n'ensalo z'eggwanga tukivumirira ng'abasawo. Ekyokubiri, ffe ng'abasawo weetuli era tuli beetegefu okujjanjaba abakoleddwako obulumbaganyi buno obw'okutulugunyizibwa. Era tusaba gavumenti etukkirize tujjanjabe Eddie Mutwe n'abantu abafaanaganako bwe bati. Bannaffe abasawo beeteeseteese ttiimu weeri okulaba nga tukola omulimu guno mu bukugu, mu bwesimbu, ewatali kyekuubiira. Eddie Mutwe atya nti abasawo engeri nabo gye bali mu prison era nga gye balagirwa ate abamutulugunyiza bayinza okufuna kyekuubiira mu kumujjanjaba. So kwe kusaba okwo naffe tukuwagira okusaba kwo. Okusinziira ku lipooti yaffe tulalabidde ddala nti yeetaagibwa okukeberebwa okujjudde comprehensive health care assessment. Ate nga twakizudde nti mu prison teri ddwaliro liri ku mutendera okumukebera kola zi sikaani, kola zi siti, kola zi kubera musaayi, nsigo, bibumba, biki ebyo byonna tidwaliro lya bukugu obwo. So n'olwekyo ensonga lwaki tugamba aweebwe omukisa guno ajjanjabwe okusinziira ku kusalawo kwe ng'omuntu. Eddie Mutwe alina okudda alabirire abantu be nga munnayuganda omulala. So buli lwe tulwisaawo obujjanjabi buno ekibaawo nti wabanga waliwo bye tutannabazzuula ebiri munda biba beeyongera okukola ki? Okuditoleretinga. So ekirala kye tugamba badokita, kye tusaba badokita bannaffe mu ggwanga Uganda ne bannansi n'abasawo bonna kwe kugoberera amateeka g'obusawo nga tujjanjaba abantu bano abatulugunyiziddwa. Tuleme kunyigirizibwa okuteekebwa ku kisenge kumenya amateeka gano kubanga amateeka era gajja mala g'obusawo gatukwate. Naye era ak'obuntu kalina okutukola ki? Okutusigalamu. So n'olwekyo tumaliriza era nga twongera okusaba gavumenti etukkirize era ekkirize Eddie Mutwe afune okukeberebwa okwekennenyezebwa abasawo abakugu aba specialist mu ddwaliro lya private oba erya gavumenti ye ly'abaakoze eki alonzeewo. Twalaba Dr. Kizza Besigye lumu baamugenda ne bamuleeta mu private. So tusaba ne Eddie Mutwe aweebwe omukisa ogwo ogukeberebwa comprehensively era n'ekirala akkirizibwe badokita be ng'omuntu kubanga Eddie Mutwe yagambye alina badokita be. Ze badokita be abali personal sibakola ki? Sibamanyi. Naye bagende nabo bakole assessment ey'eki basobole omubuulira embeera mwakoze ki? Mwali. Ekirala tusaba gavumenti ewe ekitiibwa amateeka yo gennyini ge yasayininga era ge yakola. Wano mu Uganda tulina gye tuyita prevention and prohibition of torture. Etteeka erikugira era eriziyiza okutulugunya omuntu yenna eryakolebwa mu 2012. Eryo etteeka tusaba gavumenti eritunuulire era abasirikale baayo n'abakozi baayo baligoberere. Okulaba nti abantu tebatulugunyizibwa.